Joli genda Bano kwange nawe guli ku kalenda Byafayo byange sagala kusembya Tulugunyanga kadama muchiumba Obenga malaika Mbuliwo Mbuliwo Kweteba kuganzika Ndiwo Ndiwo Tusanisa okulaba ku kamera zaffe ez'enjawulo amannya yogerako nnyo. Bampita ne Raisi era nga ndi muyimbi e Masaka. Okay. Erinnya erikola ssente ne Roni Raisi kyo? Ete didi gye bakutuma taata ne maama? Manya ag'ewaka bampita Kazibiro nage. Kazibiro banange omwana ow'ennyonyi. Okay. Oyingira otya mu music scene? Music muyingidde this year. Okutandika yo officially sanenge mabitabadde ennyimba zimana za kujeswa kuba banekyalana n'ebitabo olwabimaze nasalawo muyingirira officially. Otandise mwezi ki y'ebitabo kye byobadde olwana nabyo? Natudde form 6 last year nabadde nkola combination ya HLD. Kiki ekyakuinspiring okutandika music y'otandikira wa? Music kuva buto nga mwagala mutandise bukulu kuva buto nga kyeto kyange okutandika okuyimba yasinga sinafuna mukisa gwa kijjayo bulungi soka tulamaze ebitabo nijagala kose tutuufu kyo. Okay. Okuva buto ogambye obadde oyimba biki particularly mu chachi mu sukulu kwaya wagyo obadde oyimbira? Singa mu sukulu kwaya ne simba muchachi simbangako lokisinga muskulu kwa yambadde sibera mu nzobaza masomo ke tunaje asomede. Oku breaking a through kuyimba akayimba ako bakaita kitendo Okay. Akayimba ako ovawa okutandika okuyimba ne tukatuka mu mpewo za fe ku mpewo za fe zenja ulo ne katutuka na fe matu. Akayimbo ramalo kisomanga bigambi. Nenda naka recordinga sinabakola bigezo byange bya form 6. Then bwe nabimala ningenda ninkakima kulu ligambye nga nina karikodi nga dda. Ningenda ninkakima nengateeka ku TikTok song nengiteeka verse eriyo gye line ziriyo zinateekayo. Nina namala gateekayo kozi nange nakisimanyi nti akayimba kagenda kufuuka ensonga. So nga nakateekayo waita wiiki ng'emu tulabanga speed yeeyongera. Kasoka ne kasikatira bewe okubuminga ennyo Black Panther mara katula akakola challenge. Kasoka ne kagenda nga kagenda. YouTube nalisa akawanika nalaba nga ku TikTok katandisa okugula speed yenge. Okay, tusookere ku kiri tukitwale nti ovudde ku TikTok okujja mu bantu. Tukusinga mbudde ku TikTok because sound yange nafukitewa. Bantu bava ku TikTok ne bagenda ku YouTube. Okay. Not to gamble Black Panther, never a Odibonga wind, no put it a doors. Okay, the Mutugamba Black Panther, Yapsanga could tick talk. To body the Muko in Sink and I am in a Black Panther, ani ya nonya ani ya near contacting any child chitia. Lucianally. Ngenda ku live ezenjawula ku TikTok nga ngenda ku live nensaba nyini live nyimbiremu abantu be baba baki batusiza ku live ye kati mu scrolling scrolling abo eti ne tuka ku Black Panther naye ne mbosaba nga bwe mbadde nsaba bali abalala kusinasaba ko mukyalumba mita misilanga naye ambako ku platform yo nyimbiramu ku bantu be kati ne Black Panther ne bantu be namusanga no amusaba ne musaba nyimbire abantu abali ku live ye nazikiriza na ngamba mina music omandike mishine muyimbira mu kayimba kangako au kenyine na imbe na kagala na subiza kwa support nga kiwana aba solo ya kachukude kuno ya ngamba kwa ndi mikono siri nto ba ndi under management nti ya manage nga anyamba ko mishiku yamba akuyamba ku kina chini patichu nyamba ko kata nyamba ko kucha studio ebisinga kati ngomuyimbi ya kwasaganya naye nga takikola nti oba ndi mu management ye era wabayo omuntu yenna asobola okukosa yinga
nga lwedde okumusayininga mbeera omuyimbi we batemba okujja ne twogera asobola okumutwala naye kikino akikola kunyamba okufuna management olwagamba obuvumu obukuyamba abujjawa oba gwosuubira lwaki yavuddeyo okuyamba no yeappreciatinga muziki wange kuba kunaku lunyini nasooka omuyimbiramu ngamba enda muziki omulungi ate era sinze gwasooka okuyamba zayamba abantu bangi ngaani naani buzola bamba bangi mulaba ku TikTok bangi bayamba ngaani we bali waliwo omukyala awo genda laba ayambe bantu takola yeka bayi ena group timu ena timu mikwano gye begata basobola okuyamba abantu okay nakuyamba natandika okuyamba bantu boogedde bingi munnange oba aliwo embeera eriwo wakati wogwe ne Black Panther embeera tokimanyi nze embeera nyingi kati olina emyaka emeka ndi 17 ngendaweza 18 mukyali muto nnyo abamu bagamba muno gwe ne Panther mulabika muli mu relationship kyaba avuddeyo akuteekemu omusimbi gwe akiwe kiri kiri siri mu relationship just ayina wina mutima muno toliki siri nga bwokyo oyina bwokyogedde just ayina wina mutima mulungi kuyamba abantu kozi nga bwegambye tasose kuyamba nze ayambe abantu bange so mutima gwe nti muyambi ekayagala nnyo okuyamba nga bazayamba abalala nange yasaze wanyanga okay miss kiki gw'oyimba yimba aron ni misiki wa mukwano okay Black Panther ya ine mu bantu bangi bazayamba mulimu omu akufananya gw'ofanana fesi engeri gy'okuyimba Biswanka omanyi omuli omuli kiki omwogera muyimbi yali ayambyeko Biswanka abamu batandise n'obiteekawo nti oba ayambye Biswanka n'amuvaako kati azizaawo gwe kati biki biki embeera ewagiwuliddeko yo mbiwulira naye obiwulira nga bwe nagambye nti ye just ndowooza kintu kye alina omutima oguyamba leka ogulumirirwa kyatumanya nga gwe yayamba ye nange ekinobakolaki so mbiwulira naye nze ngazi manyera yanyamba nga bwebazayamba abalala osuubira tewayinza bbaawo mbeera yona lwaki osuubira tesobola bbeerawo embeera yange etya okweyagala gwe naye okozi si ye gundi gye yagiramu gundi gyagiramu ya kunyamba ng'omuyimbi ate naye kimanyi okay muwale respectinga ate nga respectinga n'abalala kikisuubira kiyo omuse muwala myaka gyo myaka gyo sigambye nti myaka gyayo kasi si mukazi mukadde oba mukazi mukulu okay muyite mu mukyala ye respectinga olaba tekiggwa gwe naye nga njogera ya kati webeera muna omuyimbi tulina omubuuza buli kimu n'atusonyiwa ekyo nga bwe gambye nyabanga ngambe nga mutowe kwebetu abakukompeyaringa ku Biswanka mu mufaanagana musikis buli kimu amaloboozi lirikisi byonna ayinza bagamba ki amukuyalira ku Biswanka amukuyalira ku Biswanka bagamba nze ndi muyimbi nze onoreizi naye ye Biswanka ate emiziki gwe tuyimba kyogedde tafaanagana simanyi kale abo bagera ne bagamba nti bwe be baba ne asente fe nga zisobola kugamba mbu nyimba bye ebimu nebya Biswanka nyimba bibye nange nyimba bye naye gwe bwetuno olina kyolaba kyomufaananya musonka kitufaanagana ndowooza fena tuli bayimbi kyokugamba muyimbi nange olina kyomwegombako sisuubira nti tudde kunonya kino kozi naye alinga nga nze fena tuli bayimbi abatandika so singa kyenzagamba kino kyemwegombako singa abadde ntiolwedde abadde yakuba ddanga
Naimba daka nga bula wa kamiti wali. Ligabeti. Mugumba kwenti ya chirude mati na achimete nyo. Nga bugambe na katambika na hili ya katambika so. Ivan, kuza. Olimba lwa kumeka. Olimba lwa ambilwa. Kukuta ndiko kumbi ya siyasi, olimba lwa kusosi. SBA mabiganda. Welcome to the Summer on the Giza Giza. Remember, I'm so cool. Video for my Massa. Maybe you go again. I was single. I was involved with you for Nambego. Anger. As I was only inspired, you know, mwimbe ayimbo vuvuji mwimbo kukula kuna hii kibigambo vyo kisemba yili Black Panther Black Panther kiso kila dala mwe baza Black Panther ni timu yu kuzi kakula ikai na mikwano jeji mwe ambako mwe baza kukunzi kibirizamu mwimso ulo kwenye ambako before nga sinaba sanga na nisina kwenye Nyo ulufanyo wa rubasa anga viwa deo, bata deo, mbili chisoro kukulaba anga. Tuka kwa waneso, beba za nyo Black Panther Africa, kino social media, netimu yo, mwena mwena. Yanga basubi zange naba wa shimu nisike la badisa kwa netimu. Kwa chita kumaneji inga katari kika? Kwa chita maneji. Kino chita kecho mbo chibuzi zai, ba, iye ila ne mwenye nali ntandika like ngatandika okunyamba ya chingamba nga mazingena kukwa kukwa saganyiza ko wensugo ne timu yake then bolifu na management no ifu je tina babla je tasa ino ngati na signing nga na yewa yesa achikola mu timu mwenye